Previously on Tears of a Maid. For sure mukwano ekindese mu matumbi budde omukwano gunnuma nekkiriza ku mulundi guno neevuddemu okubitandika si byangu naye neevuddemu neŋŋamba aa ah, ah, obudde obutuufu bwe buno kanzije kugamba ensonga zange ozitegeere nga nabo otanze n'okubonaabona. Kali kaddeemu kantegeera kakyali kange nnyo nga bw'owulira. Nze nkyali muto nze nsirya. Omuto oba onywera kunywa nto. Nze nga kutemye ate gy'okoma okunkaluubiriza nange okukaluubiriza embeera. Kati enkya kambigambe madaamu byonna nga bwe bibaddewo. Byonna nga bwedda bw'abigamba. Byonna nga bwedda bw'abikusuubiza. Mukulu Sam, kikoze bulungi ne nkusangawo omanyi kati wano ku makya kuno ate kiki okira mu kutya wano tewakyasoboka. Ng'okedde ku makya kiki? Nze kulaba ku Joan. Eh? Wangi ssebo? Ate nze laba ku Joan. Joan ki? Mukozi wange wawali waka. Ese. Kyatandika ddi ekyo taata? Kyatandika ddi? Okuva gy'ovudde n'ojja wano ku lwa Joan. Ate bulijjo wakuŋŋamba bulijjo wakuŋŋamba buli omu wano tabudde tabudde omusajja gwe. Kati John omuyite omugambe ki? Mbozi kyalina naawe atasobola kudda okwegulira essaati. Mukama wange John mukwano gwange. Mukwano gwo kuki? Mukwano gwo kuki? Mugatta ki atali muvubi? Goyani yatandika ddi okujja mu nsi kyemugatta ababiri? Kiki kyemugatta ababiri ekituuka n'okukimukeeza ku makya kuno? Sawa ya kuvuba, amaato gatuuka butuusi, essaawa zo kutegula butimba gitwala buteze, ali wano bwaze kuba bajja wano uno mugambe kyadde omugamba ngenda ku mulimu. Ate oyo omugambe kyomugamba si gwe ogambye nti gweyagala wuuyo. Mukwano gwange. Mukwano gwo kigwokedde ati wuuyo. Gwe. Mwana olabika kati gwe bitegedde bulala. Mbitegedde bulala ntya? Oŋŋambye otya? Hold on for me. By faith we breathe. Tears of a maid, like raindrops falling. Every drop is a prayer calling. Tears of a maid, but she's still hoping. Love is the door her heart keeps opening. Ooh, wait there for me. Kiki ekikukeeza mu maka gange? John omugamba kyomanye ewaabwe? Nedda. Nsonga ki biwuna nti mugambe kyomugamba? Nedda, amanyi Joan ono mukwano gwange. Omukwano gwa kiki kyemugatta? Gw'oli muvubi, ono mukozi w'awaka, ki ekibagatta? Wafu wano bulijjo toze kuba simanyi muzannyo. Soze kwolona mwana wange. Ntandise okweraliikirira. Nedda, Joan mukwano gwange. Bakaŋŋamba nkugobe ku mwala emirundi emeka? Bakaŋŋamba akugube ku mwalo emirundi emeka? Naye basajja mwe temuyambika. Nangamba yafunyeemu obuzibu. Abantu temuyambika. Nangamba yankubidde essimu. Nanga afunyeemu obuzibu ekyo nanyumiza ebadde. Keera nzije mmulabeko. Nga tewali nnyo kyama. Yagambye ki? Yafunyeemu obuzibu ekiro. Buzibu ki bwe yafunye? Oli weerosi? Oli wa poliisi? Okola ngani ku kyalo kuno? Bwe balonda n'abakyala balondesa abaami akwasaganya abasajja n'abakozi baabwe. Kati wano buzibu ki bwe yafunye mu maka gange? Era okola ngani? Wosonyiwa amaka gange. Wosonyiwa ewange Sadiki. Wosonyiwa ewange. Naye bwafunye obukooti. Nakooti ngenda nokakuggyako. Nakuwa akakooti n'akasaati osobole okujja okukola n'abantu b'ewange. Saamu kisusse. Kisusse kooti eno njagala. Mutwe tosobola wadde okusala ebirevu. Wosonyiwa amaka gange Sadiki. Bangamba dda akugube ku mwalo. Bw'omu wano tabudde tabuddewo. Abaaye abaaye kiki? Wuuyo. Wuuyo. Ate mutawaana ki? Mbono yamukubidde mbu alina ebizibu. Gwe ffe wali ebweru nzije nkusanga awo. Era ffe tebinnaggwa. Olwaliro ogenda kundaba. Kati yagonjoola ebizibu bya. Fuluma. Situka. Mulaba agalivuga mulinga ng'obuveera bw'okasasiro. Oba yakoma ddi okunaaba? Yenna atulanga wakomye olubimbi. Bannange. Atula mu ntebe zonna. Kama. Mbolo azze kugonjoola bizibu bya Joe. Mbolo yamukubidde essimu bw'alina ebizibu. Ate oyo omwana ayonoonya abaana bukyanga muleeta okola ku mwalo. Bulijjo kye nkugamba. Oyo omuvubuka oyo ajja kulwa Joan. Kano ka Joan ke kamuleeta. Ekyo nkitegedde era oyo omulenzi bamuŋŋamba dda ayonoona abaana b'abantu. Nkuwulidde ng'omugamba oba yeereeta wano musimanyi azze kulaba buzannyo. Naye yabimumanyiiza. Ako kawalako. Singa so oyo yandibadde akimanyi wano. Ekyokukola nkitegedde. Sadiki ngenda mugoba ku mwalo. Sadiki ngenda mugoba ku mwalo. Mwaba amanyi ebyo ngenda mugoba ku mwalo. Ayonoonye buli maka g'abantu agenza agoonoona. Abadde atandise agaange tagenda kugoonoona. Okyali ku maka naye ono ng'akyali wano Sadiki oyinza omugoba ku mwalo naye nga tavudde waka wano. Omanyi Sadiki gy'abeera? Ngenda kumutikka muzze e Kalangala. Ngenda mutikka muzze e Kalangala. Ng'omanyi otya balina plan? Kajja kakaaba. Anti ngenda kukola ndi mukozi anti omulaba atandise okunsumbuwa. Kati ngenda mugoba. Ngenda mugoba ndabe ky'onookubiranga essimu. N'essimu nze nagimuwa yange ngenda gimuggyako. Ne layini gy'alina talina dde endagamuntu oyo gw'olaba. Ssente ozimuwa nnywe buli ssente z'omuwa nnywe. Namuwa jjuuzi wano 1000 yagenda asala ebirevu. Byonna bimeredde ku face ku mimwa. Ako ke kamulemezaawo wano. Kati essimu nga yagimuggyako mutikke enkya agende Kalangala. Ebintu bintabuseeko kati. Joan tandeetera obuzibu ne bangoba ku mulimu. Kuba kaakalimu nkyakaagala. Musajja ono wangoba ku mulimu. Obadde okyali wano? Baddewo mukama wange. Mukama wange, adde nsaba byonna ebibaddewo tubireke, onsonyiwe, nsaba kunsonyiwa. Naye lwaki tova, lwaki teweesonyiwa amaka gange? Mukama wange, nsaba kusonyiyibwa. John yadde yakubidde essimu ng'agamba biki? Kale yanyumirizaamu awo oba kyabadde kirooto. Kitya? Abadde mbo. Kitya? Mbu yakulabye mu kisenge kye. Hmm? Ng'olina by'omugamba. Naye kwe kumugamba. Sirika. Olabika abadde. Kaakati nno bw'oba owulira nga gasigaza omulimu gwo. Ye mukama wange. Omulimu ogwagala? Akalimu nkaagala boss. Ekkooti eno sinze nagikuwa. Ate, ate kano akasaati. Ate n'enkofiira. Byonna mukama wange. N'essimu kw'okuba. Ng'oyogera ne Joan yange. Si bwe kiri? Bwe kiri. Kaakati njagala omulundi ogusembayo okuwoninga, saagala kuddamu. Yadde omulundi gwokutya okulya ebigambo ebyo, era tobako gw'obigamba. Owulidde? Mpulidde. Ate ne bw'oba olina ky'oyagala okuŋŋamba, linda ku mwalo. Toddamu kujja wano. Bw'oba owulira ng'oyagala okukola, toddamu kukola ki? Siddamu kujja wano naye. Bw'oba olina ky'oyagala okuŋŋamba, tulina kusisinkana wa? Ku mwalo. Ku mwalo. Wano weesonyiyirewo ddala. Mbadde nzija kulaba kazannyo. Akazannyo biweddewo. Waganye okwefuga. Biweddewo, waganye okwefuga. Kola nnyo ofune TV eyiyo. Yo n'ogiteeka wala talina na nnyumba ng'osula mu maato. Gwe kengezaako ne mbiwulira awantu wonna eyakwalula esiridde. Nkubuulidde. Owulidde? Ye mukama wange. Kenzamu ne nkola ki? N'obiwulira ewalala wonna. Ne anko we akwerabiddeko leero. Ndowooza tukucelebrating we bituuse kuba nnyawo otususizza. Kuba onaakomya ddi okuleeta obulenzi obuwunyawunya wano? Obusajjasajja bweweesembereza. Ddala gw'olaba nga bw'osaanidde okubeera nabo. Ate n'otakoma baleeta wano. Lwaki tobasanga kale ebweru n'okoma eyo? Ye obaagaza ki? Kisadiiki ekyo. Naye bannange. Joan weewuunyisa, toggwaako byewuunyisa. Simanyi era ogenda kwekaabya otuzigaziga. Wabula tambula onviire. Nviira. Sikyalina bigambo byo byanzigwako dda. Mpaayiriza. Njagala okitwale nti kyabadde kiki? Kirooto. Kyabadde kiki? Kyabadde kirooto mukama wange. Bwe wanyumiza jjuuzi nti waloose oli enkoko simanyi nga mungu ng'oyambadde ekkanzu, oyambadde amasuuti, wabirabako? Nkoko wagirya? Saagirya nagirya. Tewakera ku makya ng'oli kawunga na binyeebwa by'olya bulijjo. Bwe kyali. Kaakati ekyo kyabadde kirooto. Nagisubwa enkoko naye njesuubize. Kuwulira bigambo ebyo. Listen. Naye osiddamu okukola ki? Kundabawo. Owulidde? Ye mukama wange. Tamba tugende. Kumalo, ne wano siddamu okulabawo. Tamba tugende. Zino we balaba obutaggwa babeera ku repeat. Mbadde eri nga mpulira enduuliito. Joan, Joan, Joan. Kiki? Ate golowooza leero tebamwekwatidde. Saamu yennyini? Yennyini leero yamwekwatidde. Bakasanze n'ekisadiki wano. Kati ani anaamuwolereza anti yabadde amutusibako wano. Joani muntu mulungi, Joani asigale, Leero Joani beeguddeko ne Sadiiki we. Mukama nga mulungi. Olaba Bannange bagize mwebale. Mukama nga mulungi. gwe nagamba gumiikiriza essaawa yonna. Kagenda, njagala agende. Ensonga zitandise okuwera ezimujja wano. Oyo ne Sadiiki be bappa ne ssente. Mulwawo omu ayagala binsongamu, oyo bba oyagala kunsongamu lunwe. Ekirinzi tekiva wano. Simanyi ani amukubidde alina ebizibu. Mwali mumutwalanga musisita oyo Saamu. Uncle Sam, Uncle Sam. Bannange. Naye olaba naye amunaabidde mu maaso. Aha. Mukama nga Katulinde mulungi. kyazzaako ku luno. Omanyi ne Saamu yalinga oba akawala kamuloga. Ah, kati lifuluse, lifuluse. Nze ate ako akawala nakagamba. Leero lifuluse. Lifuluse. Kuba banaye Teri ddogo, teri ddogo. Leero si nze mbibaddemu. Mukama. Sanze beetwala beetwala. Bwedda ndi eyo mpulira endooliito. Sadiiki fa wano belele. Banna. Aye nno nnyina n'ebyama bw'onkwata obulungi. Kyogamba olina by'onkweka. Siina byekweka byonna biri Kuva wano. ddi ng'o- Siina ng'onkomako byekweka ebyama? byonna biri mu maka go wano. Era kujja wano. Sigenda wala, tukomaawo. Ha. Kasita kagenda. Naye akantu ako kabadde kafuuse akayinja mu ngatto. Ki tokaaba musajja, musajja wange tokaaba kiki? Nze siri mu mbeera nnungi. Bizibu bintwala. Era kyo era kugambako nze ne musajja wo. Ndi ku bunkenke. Kiki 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 ekikusumbuwa? Neraliikiriza. Obulamu bwange si bulungi. Embeera gye ndimu. Kiki? Sam takyampa ssente. Bammanja ewaka. Buli kimu kwegamba nnoweereza ku mukadde kasente sirinaamu. Tokaaba. Era musajja mugumu tokaaba, yogera. Ne tokaaba. Nedda. Anti n'ekisinga okunnuma kati Saamu. Saamu. Saamu tekitusasula kati ate kyataddeko n'emisango emirala. Ate misango ki? Saamu oyo. Kati nakunyumiza ku Joani. Ewaŋŋamba simanyanga omukwana biki? Joani mukwano gwange. Ate mwagala. Ebiwa biŋŋamba mbadde mbimanyi ate kiki yakukyaye? Kiki kati ekikaabya ekitabo ekyo? Joani yankubidde essimu ekiro n'aŋŋamba kisaamu kyamulumbye mu kisenge kye. Buli kitandika omugamba ebigambo nga kimukwana. Kimugamba mbu n'agamba amaka gasobola okufuuka agago. Nze nnina ssente. Ekintu ekyo kyannumye kuba Joani wange. Mwana guma. Lukimu kujja kuba tekikkaabya. Nkubamu ebifaananyi nakimutaddeko ogwo ogubuto. By faith we breathe. Tears of a maid, like raindrops falling, Open